abalunji abaagalwa mbanirizza nnyo mu programu ya feno igokola nga mukasannabe zenteredde okugibatuusaako olunaku olwaleero. Programu ya feno ate abagitaddemu ensimbi babayise ba Men of Goodwill Agromachinery abo nno basangibwa matugga ku mabanda awo kasooko ata ku kyessemuto. Abo nno bazze nga bakuleetedde ebyuma si kubireeta bulesi kubijja bweru naye nga babikoledde ebyuma ebikuyambako mu byobulimi. Todda okugamba nti nalimye kasooli nkongola mberenge ate kati njagala okumukuba mu bloke nimpe ebisolo ti ate nnoonye gye banaabikolamu byonna baabimaze. Akolera ekyuma kimu nga kikolera byonna bw'otuuka okuba kasooli nga kikuba bw'otuuka okusalaasala ebisagazi era ekyuma kye kimu nga kikuba. Gwe nno nkugambye nti beeyune bweyunyi. Tuli mu kibwa ekibwa kye Nabweru era nga kitunoonyezza omusomesa waffe olunaku olwaleero agenda okutubuulira ye akola biki naawe weetegeke ate obiyige olabelabe oba onoobikola. Ssebo nsanyusa okukulaba. Nange ssebo nsanyusa okusanga. Amannya gaffe. Nze Ssalongo Ssemanda Katongole. Hey. Kakati tuli mu programu y'igokola. Era gwe musomesa waffe olunaku olwaleero n'atuyigiriza. Twagala kusooka kumanya. Okola biki wano? Wano nkola ebintu ebya technology oba bitwalise ebya science ebyamagezi ag'obwongo ag'ekika ekyowaggulu. Kubanga amagezi galimu ebika nga bisatu. Waliwo okubeera wise, waliwo okubeera clever, ate waliwo n'ekirala okuba nti olina wisdom. Mukama Katonda ng'akutaddeko ekyo kyanjawulo abantu abasinga obungi tebakirina. Kati nze Mukama Katonda yakimpa n'entandika okugulanga obwongo okusobola okutandikawo ekintu nga nkikozesa obwongo nti kati njagala kukola kinti leediyo n'entandika okugamba leediyo eno kyetaagisa ki okugikola. Lindako. Waliwo wembuze. Kukola leediyo, kukanika leediyo. Kukola. Birimu kukanika. Kukanika ekintu kye baakola edda n'oba ng'olinakyo kiddaabirizaamu. N'ekino okutandikawo ekintu nti leediyo eno ngitandika nti eveemu eddoboozi. Ekyo kye nkola. N'akola leediyo otandikira ku ki? Kakati bw'onoba bono okola ekintu kyonna eky'amagezi ag'ekika eky'owaggulu otandika okulowooza ku kintu ekyo ky'ogenda okukola. N'ogamba naye ntandika ntya biki bye nsobola okukozesa? N'otandika okujja ng'obiwandiika wansi. N'ogamba nja kwetaaga kino, nja kwetaaga kino, nja kwetaaga kino. Bw'omala obiteeka wansi n'otandika okulowooza. Olwo obiwandiika wansi ku lupapula? Ku lupapula. Ate otandika obiwandiika ku lupapula n'otandika okubikuba. N'omanya kati bwe mba nja kwetaaga omuzindaalo gukola gutya. Akantu akatereka obwongo kalina amagulu ameka? Kubanga obuntu obwo simanyi bwenyinza kukakunyonyola ne bakayita IC etereka ebintu ebyo byonna mwe bibeera obwongo bwonna obutambuza leediyo. Kati olina okuba n'obwongo obumanya nti nno buli kugulu kuno waya evaako etwala kino. Amasannyalaze genkana wa genina okukozesa. Oba lyanda lyenkana dizito waguzito wenkana wa voltage kyezeetaagisa okugenda nga otambuza ebintu ebyo. Kuba waliwo ng'otandika okubiwandiika. Omanyi omuntu oli omweru gwe tuyita omuzungu. Ayina ekintu kye yatubuzaabuza kye tutamanyi nti ebintu byonna ggwe by'olaba mu kintu kyonna eky'amagezi ag'ekikugu yagajja ku ggwe omuntu. Kati buli kintu ky'olina mu mubiri gwo munda muno by'otalaba ze bayita organs boga baziyita mulimu ebintu eby'engeri gye bitambula. Kati napaka ekintu ekyo okukijja ku mutima n'okireeta eno ku bwongo omusayi nga gutambula n'okwetolola ne leediyo eyo oba ekintu kyonna kyonna kyabakoze eky'amagezi ag'ekika ekyo. Lindako. Ky'ogamba nti ng'omusayi bwe guntambula mu mubiri nga guyita mu misuwa. Bwe kiri. Na bino bwe bitambuza amasannyalaze nga gabiyitamu. Era bwe gali. Kati bw'ojja ogenda ojja ekintu ekyo okitambuza kya bbanga. Kubanga bwe nkugamba nti nakitandika myaka emabega. Oyinza okwebuuza myaka emeka nti obadde nakitandise jjo naye kiyinza okukwata mu myaka etaano. Kati bwe nti wenzija njiya mpaka lwengenda ne ngiggyamu eddoboozi. Kaakati tulabye ng'omaze obbijja ku lupapula kiki ekiddako awo? Akati bw'omala obbikuba ku lupapula n'obitegeera kati ate ne mbitwala mu kompyuta eri kalimagezi y'abazungu kuba nange neetuma kalimagezi
kuanga nange ninga yo kati netandiko kyanjuluza nembikuwa mweranga binabikubye kakati mwemalo bikuwa mu mulimu limu program ezikuwa nti bo, kino kitufu watambuzza bulungi wano wakoze mwesobi eni yali bade positive wajisiza ku negative cho kigenda chikubulira akati nogera nayo nga wedda abulula ngotereza mugambe kati ogenda okujira alicho kigenerateinga nichikuwa nti amanyi ama kati amasanyaze gaita mbulungi kati chikuletira okumanya nti kyena koze kivuddemu kati abo kijjawo ngo mazo kuchimaya kwali chikulagira nti kati awo chikola kati bo kijjawo no manya nti kati bo chikola kati ngo chiza temu adiweya kuanga wano chiri chibademo software kati okijjayo no kireta mu adiweya notani ko kuteka ko obo buntu bwalozanga tibwe kajja wano we nkola bwe tibwe kajja wano we nkola kandi kananchi radio ena kintu kibaita ganga ina ene bintu bingi nnyo atenga bitono nnyo ne kati osoka no letawo ekikwata ekibachita okwata amalobozo kajja waguru ogayingiza mu radio numanya nti kati wano wentika kukano kajja gasika bwe kati nina kati mu ango bweti nina kujiteka mu ango bweti nomanya anotani ko kutansa kuchi olikwasa ku kabodi kano nenkulaga nti kati wenti wentandika nekaleta nekateka obwenti abatulaba esawe no bandi agadde okumanya bwogenda mbabazi bakugamba nti basala bodi oba ya mahogani oba yaki ngwoulitegeeza bodi ki ya plywood yaki abazungu bagituma circuit board circuit obo nti yetu eyeberako obuntu obwo naye bako obutuli tuli nga bwobulaba kati obutuli tuli obwo mwotandika okuyisa gwe byoyagala bo bakuteerako bwotyo muteeka ebintu byonga wabibaze amagulu gaabyo ne gagenda nga gatuulaomo mpaka ogenda okulaba ng'ogipimye nga yeeyo emala gipima nolaba obugazi bwayo bukumala nolyoka otandika odira ziri software gwe wakoze n'omuleeta n'omufikisingamu muno neeba nga ze drivers zowadde ki radio yo era bwe batoziwadde drivers ezo tekola olina kujja ebyo wakoze eri zirimu ebika oba kika kyekimu sofa kati fenga wano wano mu baddugavu mu Uganda baleeta bika ebyo byebimu bifaanagana naye bwe banga babadde otandisa okukola omulimu ddanga okukoledde tutandisa okukola yadda tufulumye waliyo types nyingi kakati bw'obuteeka ku boodi obukwasaako naki obuntu kati nkozesa buno obugan ako kente kako nenjo kyesa ne super guru waya waya zo swa zile kanga zile ebita zizanya kati bwe zizanya bwe zijja zekuuta zige ebajja kwegatta kuba kati ndabye buwaya obwokyako naye nga ate osooka kubukolokota lwaki obukolokota olubato oyonoona kati kawaya ako nkakolokota wantu wamu wenjagala sikolokota buli wamu nkolokota kwa wengendo okwokya eno kino ekikavalingako kiberenga kwekiri eno zireme kwegatta Chogama ni kana otububi bubi tuenda bako kuwaya. Tuga na masanyalaze okuyita okufuluma. Ila kasoto owawula wawo n'okajjako akakawulo. Oba tokoze ogwo mulimu guba mufu. Wazi tukaneze ekoona ate kubanga ekintu ekyo kiraba nga bw'okikola kirina positive ne negative. Kakati bo negative ne positive bina ku buli kimu kitambula kyokka. Mulaini yaakyo. Kasabye gatawe biti olwa tokoze. Niwa tebigia kukola. Kwa bijia kwegata, olono mulilo kwake. Kati waya zinazo kweze saa konzi laba wano, zilangi zina size zenja ulo. Luwachi, wagala wagazi ndi kankwese kunene, kankwese kuntono, oba. Olono kupima size, bliemwe yeta agisiza. Kubanga, ngame laga ino mulilo, ina wogusalila, ina woguletanga mune, ino wayeyo. Chisinzia, obunene bwayo n'obutono bwayo, gwe mulilo gwe twala. Boteka kene na tingu mule watadeko mtono chitegeze jaku wana tezi yeyo wae njini sinzi za amani. Wenda choyo gila kwa kusaro mulilo kulimu kutambu za buwayo. Ugendo utambu za buwaya numaya kati wano wetaga wa mulo mtono. Kati atika noka nino kugabila kukano. Nabiyo bukolagana. Kakati ila ngena nese kila abantu wa gama muteba kupa. Atina fetu kupa kubo. Maini no lugero lugama atinze na bako ne tata wange. Edda ngasubule ebintu e Nairobi. Naye yabireetanga n'agamba bino bya China. Abiryo mbiseeri bya China ebyo bikope babikopa ku bali abakye abazungu. Kakati ate kati bitukozesa bya China. Kati ate katugamba bya Taiwan. So tukopa naffe
kubo bibakoze mudda nafa tujja kola ebya fenga tetukopie kuba tuso tuchisobola ero laba nkola kino kisoboka ne kinene kinene kisinga ku kino tujja kikola Abalungi abatulabira abatuuliriza ebigambo byebyo radio mugirabye nsaba mukkirize tuwummulemu ate bwe tunaakomawo tulabe ddala essimu asobola okugikola nayo neeyogera katukomewo.